abatuuli liza tukiba tukipagamba buli kaseera tukya yeyongera mu maaso ono mwami bamusudde honorable bali mwezo ya mulonze yasuulibwa drone naye nga omulaba tategeera tawulina kyawulira tubagamba tukya zeyongera mu maaso ate zazeemu kibi nnyo kibi ddala abatuuliriza ekyo nno nze ndaba tukya oba adaption okuwamba tekuyina kyekutwala ggwanga mu maaso bamuleeseeko wano ku kitebe kya National Unity Platform basobole okulaba nti bamulaga bannamawulire ate bino ebikolwa n'ebweru w'eggwanga ababisheyalinga n'abali ebweru w'amawanga basobole okubeera nti babiraba nti ono omwami aweebwa ssente okulaba nti ate ayamba abannayuganda naye ate abannayuganda batulugunyizibwa bawambibwa bakolebwako ebyembyone byonna mu Uganda ndoza mubiraba bulungi ekigenda mu maaso takyalina kyategeera ali just yawo abadde bamusudde nakawa